Oli wa njawulo nnyo eyeekuumira ku mukutu guno Munnabusiro n'Olulasangeye. Mukutu gwa lulimi Luganda, buwangwa na nnono. Weewaawo naawe asooka obusoosi okugweyungako oba nga ggwe mulundi ogusoose okujja wano, sooka mukwano osubscribinge ku mukutu guno. Sooka osubscribinge, olikinge, okomentinge, osheyalinge. Weewaawo mwannyinaze Nalule Rhoda yambuuzizza obumu ku bulombolombo bwa kasowole oba ebikwata ku kasowole. Ekyamazima kasowole naye mulongo ate era ye mulongo omukulu naye ate taliiko bulombolombo bungi nnyo bumugenderako. Eeh omuntu awuliriza kino asooka ne yeebuuza nti oyo kasowole gwe mugamba nti mulongo y'ani? Kasowole y'ani? Kale tusooke tubannyonnyole luno eggumba amazzi gawole. Kasowole y'oyo omwana azaalibwa wabula n'asoosa ebigere mu kuzaalibwa kwe kubanga kimanyiddwa nti mu butuufu bwakyo omwana bw'aba azaalibwa asoosa mutwe naye omwana asoosa ebigere gwe bayita kasowole oyo naye mulongo naye ye tassibwa nga abalongo abalala abamanyiddwa bwe gabeera meeru oba bwe gabeera amaddugavu. Nannyonnyola ekigambo ameeru n'amaddugavu. Kaakati ekyo sigenda kukinnyonnyola kubanga nakinnyonnyolako dda naye kasowole oyo emikolo egigye giggweera mu ssanya. Bw'azaalibwa bw'atyo bafuna olubbobbo. Olubbobbo kye kibbo ekyo ekivuddemu entobo oba ekyavaamu entobo lwe luyitibwa olubbobbo. Bannabuddu baluyita oluzinabbo. Eeh omu akwata olubbobbo omulala n'ayisa omwana oyo mu lubbobbo eeh olwo oli lw'akutte olubbobbo. Ku luno amuyisaamu nga omutwe gwe gukule gwe gwe gusooseemu bagenderera bakyuse embeera. Kikolebwa bwe kityo nti mu kika muleme kuddamu kubaamu muntu mulala amuzaala omulongo oyo kasowole. Eeh mukolo ogwo bwe guba tegukoleddwa tekitera kuba kirungi, tebitambula bulungi, olaba ebintu bingi byesiba era bagamba nti eh tebaakola mikolo egya kasowole. Egyo gy'emikolo egya kasowole era gye gye babeera boogerako, gye babeera bategeeza giggweera mu ssanya kuba ye tebamusiba ng'abaana abalala abalongo aah. Mpozzi mu ssaza ly'e Buluuli be baakulirizanga ennyo kasowole oyo era ng'oli bw'amuzaala bamukuliza ddala nga azadde abalongo naye nga wano mu buwangwa tekiri bwe kityo. Emikolo egigye gyegyo gyokka egimumanyiddwako egimukolebwako ye kasowole era olumu tumuyita kijjabwangu oba kijjanannenge ate ab'e Buluuli bo bamuyita wannenge, bamuyita wannenge. Kale y'oyo omulongo oyo kasowole. Kale ka tukomeko awo.